congratulate President Salva for killing you, for calling you. Not killing you. For calling you. Okay. Bana bumbakwate ko umuhagiye munyweze natwe switch nyiguri umagwire constitution igitwakora yakenda mu 5 titwajikorera muntu mara kufuga mwajikorera 7 yeka okufuga eternity ya umari musubira kati bwo yagala kumujja bwo yagala veo deno lukora endala lukora constitution era but mujja kubira bwe mutyo okutusa NRM Renaissance kwa NRM Renaissance kwa olunga mufune dembe lya mweyo naye wende era nga ekyaliwo NRM era nga yeerowooza nti kyekibiina ekikwanidde okufuga Uganda eddembe lijja kubeera nga lidambulwa bwe kubanga bafuzi bannakyemalira nnyo aba NRM balowooza nti Uganda yaabwe naye nga sibwe kiriwe. Okay, tubanirizaako buli omu gy'osinziira okubeera ng'otugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo omukutu oli ku DPTV Uganda wamu ne muganda wange Yugi wali ku Yugi Online News ogenda kubeera nga nayo ogifuna bulungi nnyo atuwuliriza wenna tugenda kubeera nga tutunuulira ensonga ez'enjawulo ezimu ku zo byebimu ku bigenda maaso wali okubeera nga bajjukira omukulu amanyiddwa nga Jeno Arunda Nyakairima eyafa mobiri 2015 olunaku olwalero giweze emyaka 9 bukyanga ava mu bulamu bw'ensi eno tugenda kubeera nga tubitunuulira wakati nga tutunuulira Arunda Nyakairima bali mu kumusiima kyokka ate era tujjukire nti waliwo abantu abaleeta gavumenti eno mu buyinza nga bo basi apande sale ono yegura ba yasu apande sale mukalabi apande sale mubiri gwe gumira ba umaraga ni mugeo senta ba yindi ba chila muri mwa bugongwa bumogwe nigo ni bakuba wali na kwa kwa bakusumi ni bakuba mwa bugongwa kano ki apande kiza besi ya saruti yuwa ya nywa mutunga sale ono yaliko kumukusula yali mwila kona wade omukongo mkizi za chuka amaguru baga kula amasasi gali mu byuma byali tako ne bamugamba bamutwale mu dwali yeddene bagamba sina bigambo bingiuwulira ensonga nyingi muze tugenda okusinga omutima gwange kyekufunye twatulimba bingi ne tuguma tulwanye entalo zonna batandika gamme bali safe baggalanga baabo baatara bituuse ewaabwe ensonga zizo ozisobolera ddala bulungi nnyo wakati nga Jeno abakulu mu gavumenti bagenda maaso n'okubeera nga basiima omugenzi Arunda Nyakairima ate waliwo abakaaba wakati mu kukaaba waliyo ate abaafudde ere Somalia njagala obuze ku bantu then tusimbulirawo embalasi abatulaba ku DPTV Uganda mwebala okubeera nga ate mutwegeka emunye naffe twegolodde obwantu ogwo obwemmuli bufa nnyingo tubeere nga tulubavira ku ntono tubeere nga tubayitiramu ku bitambula mu ggwanga lyaffe Uganda naddala olwaleero abanyumirwa ebyamagye eno vidiyo tuulokalire mazima tugenda kubimulungula wano nawali tubiyite mu kikwakwayo ate tubeere nga tweyongerayo n'ebirala ebikirako ebyo Anita Among ogambye akaaba Anita Among akaaba lwaki adduka nga teryamugoba yakavewa papa kakati yasabe Ssaabasumba ekibalya mu paalamenti naye takitegeera yayagala okutugamba ekibalya mu paalamenti takimanyi kati ono yafudde ki aliwa ono mateke mateke bakugambye mateke babadde bamutwala mu ddwaliro n'afiira wakati mu kkubo nga bamutwala oluguudo oluba kuba lulungi yali badde tatuuka mu ddwaliro oba amalwaliro ge bamututtemu awo mu bitundu byawo gaali badde nga gaba kubanga gayina equipment teyaliwonye amazima gali nti yandiwonye buterevu nnyo twagala kubeera nga tutandika n'akatambi ka president Robert Kyagulanyi Ssentamu akatambi kano mutukkirize tusooke tukazannye bino by'ebimu ku ebyo bye tugamba nti ne bw'otulugunya eggwanga
nebuoli kolachi, njagalo kilizo gane, waliobula muobulala. Ntiguo oba gwe Mwami Museveni, oba gwani, ngotulugunya banna Uganda, waliobula muobulala, obusuka kubuno. Walio life after death. So katsoka tufuna katambi ka presidenti, nga yogera kumbere eno, then tuje, soboro kubera nga tuwe yongera yo musonga endalanga, bwezitambula. Buli muntu eyatonde wa kunsi kuno aino komba kumpeke yo kufa. Buli omu malaike yo jibaita almauti eino monona. Kare noto olita batisa tisanga, olita bakola anga kefujo, olita bagamba nganti agenda bata, tewali yatonda muntu, tewali aina buyinza okuja koyo Allah subhana wa ta'ala. Alright, katitu simbude, njagala kubuza mugana tutandikirewa. Tutandikire mu parliament wanita amongi oba tutandikire mu nsonga za majje. Tutandikire wanita amongi tuleme kulwawo. Atuuliriza katino tuba tuteredde atuba tuzo kuberanga tukuwereza choino kola omwana wa mama kwekwata like ojinyige ku video yaffe mungeri yemwe yakatwega takongwa gwe mulundi gwo kusoso kulaba omukutu guno genda maso no kuberanga osubscribinga binji ogenda kuberanga obitegera yero genda kuberanga obimanya tusimbudde no muchala amanyitwa nga Anita Amongi. Anita Amongi yavuddeyo na alajana nakuba enduru ngensonga jya kubira enduru kwe kuberanga bakunkumuka mu parliament bakunkumuka abgana ange kino chanaku nyoru walero nti abantu abamu we bavaawo wabawa abajaganya. Yes. Chanaku. Dala. Tekyali badde bwe kityo mu mbeera ennungi embeera ey'obuntu. Twali badde ffenna tunyolwa, twali badde ffenna tunakuwala, twali badde tufune ennyiike emitima gyaffe. Nga tuviiriddwako abantu naddala ng'aba bakungu ba gavumenti. Naye lwaki olwaleero bannayuganda abamu bagamba nti naboka bakiwulire. Kubanga empagi ya parliament editamininga kinene nnyo mu bintu ebikolebwa mu ggwanga lino Uganda. Gwe baddo kimanyi nti buli biru yonna efuuka etteeka eyita mu parliament y'eggwanga. Obaddo kimanyi nti buli budget yonna eya buli mwaka efuluma parliament eyina kumala kuja approvinga. Obaddo kimanyi nti nno buli teeka lyonna eribagibwa nga lina impact ku munnayuganda liyita mu parliament y'eggwanga. Obadde okimanyi nti keebeere constitution okubeera nti yakwatibwako obuwaayiro obumu byayita mu parliament y'eggwanga eryo. Kakati nga tetunnaba kubeera nga tunenya oba okwegayirira Katonda jja intervininge mu mbeera gye tuyitamu nga Anita Amongo bw'ayogedde tuyina kutunuulira parliament eno nga Anita Amongo gye nkulembera yeteekeko mu bigere by'abaana abali ebweru gy'abadde ebbanga eringi nga tannaba na kujja mu paalamenti. Agambe naye bana abantu benkiikirira naliko ebweru nga nange ebibanyiga binyiga nga mbiyitamu kati nga tannaba kulaajanira Archbishop nkijjukira bulungi omukyalo yabadde Vatican. True. Yakave Vatican. Wakati mukubeera nti abadde ne Papa twali kitutenti avude yonga fefa jafunye okuvewa papa eri extraordinary butandika to kulajanira Archbishop ngova wa papa ne babo bo guderevo ontegedde ekintu ekyo ekyo kubiri Anita Amongo ekyo kugenda ngeri bannadini ne bamubikirira ebikolobero byene fujjo lye ekintu ekyo nkiraba mu engeri etali nnungi etali ntebenkevu. Wano webali wa mkuwato kwa corruption. Nga baga loku mute kako nga America, UK mutadeke mvumbo. Omuchalo yera weya wandi kile barua ye gairi lo gende Vatikani. Mugomu nana. Nga na yari nga tulage chifana nyitiba noba nadini bachari langa papa. Bino byako la bo baba nga batabiraba. Kati olwale lo wetumuli langa vayala jana. Agaba nangi. Bwetuba nga tuyina ekintu kyonna kye twakola Katonda nga paalamenti y'eggwanga Anita Amongo njagala kuyita wano bino mbimumenyeremenyera abitegeere bw'aba ye tamanyi bye yakola kamuyitiremu. Katsoke tuzanya katambika Anita Amongo atuwuliriza oyinza okubeera onoogamba omukyala tumuwanda ebigambo mu kamwa ono ya Anita Amongo. Papa Archbishop, there's one thing I want to request of you.
that we want to request you to create time. Come and pray with us in Parliament. It is such a heartening thing. This is the fourth body I'm receiving in Parliament in 2.5 years. The fourth body. Are we going to be receiving dead bodies all the time? If there is anything we have wronged God, can God forgive us as Parliament of Uganda? Oyiye mukyala Anita Amongi. Bye bigambo byayogedde obiwulidde bulungi. Mujjiddeko ne galubindi. Amazima gali ndi. Kansubire nti omuwulidde. Mujjiddeko ne galubindi. Anita Amongi. Agenza aloope ewa Ssaabasumba. Naye nga abaana banna Uganda bwe baali beekalakaasa wano nga bagamba Mas Anita must resign. Omukyala oyo yagenda n'ayogera n'owamakomera. N'agamba nayogeddeko n'owamakomera nga mubuuza wakyaliyo ku bifo. N'amugumya amugaya bifo tulina naga kati mudde ku kkubo. Era ne tumulaba nga sinkanye mukama we bwe baali ku Sanct Giving ya Tayebwa. N'amugamba mbu abo abantu abali abeekalakaasa abatta ekifaananyi ky'eggwanga abo tebalina biruubirirwa birungi na bigendererwa eri ggwanga. Ye mukyala ali mu kulaajana nga yakaveewa Paapa kakati alaajanira mu maaso ga Archbishop. Omanyi muganda wange Jime n'abatuwulira. Yes. Nabagamba nti ffe kennyini nnyini nga bannayuganda ffe problemu yaffe. Ffe muteeru. Twava mu kubeera obuzibu twafuuka omuteeru ogutuluma. Anita Amongo byonna byonna ebimuluma n'ebiviirako bano ababaka ba Paalamenti okufa abimanyi ate nga y'omu ku bo. Anita Amongo, Right Honorable, y'omu ku baleetedde ababaka bano okufa. Nkuwa kyakulabirako. Twafiirwa mu mwaka guli oguwedde, twafiirwa Eri Tumwine. Twafiirwa Emmanuel Mutebire yali gavana wa Bank of Uganda. Twafiirwa Jacob Lokori Olanya oyali Speaker of Parliament. Twafiirwa omukyala eyali wa mambuka eyo, omukyala oyo erinnya limvudde muto, yali wa maanyi nnyo mu ludda oluvuganya gavumenti. Sasiri Ogwala. Ne tufiirwa mu mwaka gwe gumu abakulu bangi ab'amagye be twafiirwa mwaka ogwo gwennyini ogwedde. Naye bwe tugattagatta bino byonna n'otunuulira enfa yaabwe, Emmanuel Mutebire yafiira Nairobi mu Aga Khan. Yes, yeah. Eri Tumwine yafiira Nairobi mu Aga Khan. Kituufu. Okiwulira bulungi? Kituufu nnyo. Ne yali abalirira ebitabo, oba yali abalirira bitabo bya gavumenti, omwami we yafa mu Machi w'omwaka ogwo oguwedde. Erinnya limudde mutwe. Kirunda. Kirunda. Oyo yafa. Kati tuba tukyali ku oyo. Tuyina ate abakungu abafudde nga Jacob Lokori Olanya. Jacob Lokori Olanya yali badde abeerawo era teyalifu. Tuba kubanga tetwalina kumala kumutwala mu America okufuna obujjanjabi. Wano ku ground ye Uganda tuba kubanga tulina obujjanjabi buno. Bonna nkumenyedde bafiiridde bweru wa ggwanga. Kuva ddi era ani yabagamba nti ffe Uganda tuli rigged. Twakyama amamera ag'okubeera nti tulina kujjanjabibwa bweru wa ggwanga lyaffe. Uganda kye baagala okutugamba nti teyina gaapu emala mu malwaliro ge tulina kubeera nga bateekayo equipment n'okuemployinga labor eri ebuyindi, labor eri echina, oba okuddira abaana baffe abali wano Uganda ne babatendeka ebyo abali ebuyindi bye bamanyi era bye bakola. Bavaako ki olwaleero bwe baddira abaana ba intaani ne babateekamu omudidi ne babatwala e Bulaaya, abaana abo ne bayiga bye bagenda okufuna ebuyindi, operation gye bagenda okukolera ebuyindi nebeera nga ekolebwa wano Uganda nga nebimabigiriddwa. Lwaki? Lwaki ngamba nti Anita Amongo y'omu ku babonyabonya eggwanga lino Uganda nga tannaba na koowoola bakibishop bannaddiini bonna bw'ava wagenda genda kuba ebyobuwangwa n'ennono olunaamalawo kyaddako. Lwaki nkyogera bwe ntyo? Olwaleero ba intaani baali banoonya obuwumbi 18 18 billion. Paalamenti yennyini nnyini n'eteeka omukono ku buwumbi 750 nga kw'obwo obuwumbi kuliko 300 billion bugenda wa? Bugenda ku Roko. Roko. Roko Company etali ya munna Uganda nga bwe batugamba. Nanti batugamba bigambe Jime nti Roko
teina kubwa nanyini kubwani kumuntu yenna mu Uganda ombulira bulungi naye bwe batugamba aha ngawe batugamba abakulu be bamune bavayo ne batu obukakafu ne batugamba babulidwa bilioni 18 naye be bamu ne bagamba ne wankubadde tubulidwa bilioni 18 kuwa ba medical intern twagala tuono ne bilioni 2 parliament yetule mbitu yetule mbitundu yes ani problem obuzibu ye Anita amo kuba bino byonne biita twali gambye ntikale n'aboludde oluvuganya babiina mu omutwe naye aboludde oluvuganya ne mukakiiko ka commission bino byonna gye bireetebwa tebaliyo ba ebifo gye biri ne tebayitibwa ne tebaliyo yes. Kuba omuntu omukulu alina tukikiri olwaleero mukakiiko ako alina kubeera lop owekitiibwa yes. Joel Joel akugamba lunye tatu ulangako ya dene mu meeting eji. Bamu ita juzi nganesa wazue deyo. Ate bamu ita guru. Ate bamu ita guru. Bali bagala. Bali wa mutege chimoni. Mwagende guru. Balabise. Alawaka banabala wafuke bache wagula. Era bali bagala kujao chiri. Ntite mu mpita kutula ku commission. Kale eguru commission yegenda kutula jangu. Okalaba akabadi kabwe. Problem ebonya bonye gwanga lino. Beba ntunga Anita Anet Amongo owekitiibwa right honorable. Abera bira amangu Anita Amongo olwalero bali mbifebe bali mu parliament ne bagenda kere ncha kumacha gebali bavuddemu kubanga waliwo banja ababibaddemu era babanja ababibaddemu ne babivaamu ne bafundikiranga tebaina kyebaina muganda nge jime njagalo nyanu kule bulungi Yunura yavuddeyo ne wa reporter ne tugamba ntino teina ya dolwatano okulirira abantu ekubo erigenda okuyita mbitundu byenja olokwetolole gwanga bali mukola renovation bali mukola innovation bali mukudabulula nokukola enguudo empya mu Uganda neba kugamba nti Yunura teina ya dolwatano okulirira abantu wabula Yunura eino mudidi ogugenda okukola enguudo nete ina yadde ekikumi okulirira abantu ezo tezibera mu mbalirira ezo kulirira nokola parliament yegwanga Uganda yerimu olumbe olutuliange gwanga lino kubanga olwalero wetunulira ku parliament yaliwo eya Rebecca alitwala kadaga Rebecca alitwala kadaga tetuganya yali muna NRM lukuwe eranga akolera NRM waliwo ebitabeeranga ko mu parliament yes parliament mu kiseera kya Rebecca parliament yali anja ulo jime mwana wa tata njagala ogendere parliament ya Taebwa bwebera nungi nyo era njagala okubagamba era nkino ganya buli unaku oluki era nkiddamu nga nyimiridde wano mu kamera entudde njagala okubagamba nti teri kintu kitubonyaabonya mu ggwanga lino nga kulonda abantu batali qualified abantu abatalina qualification kubeera mu bifo ebyo bye balimu ojja kuleeta omuntu nga right honorable Anita Anet Among nga alina qualification ndala ojo omuwe kifo nga naye kennyini kimukira amaanyi kyovola bwatuuka mu kifo ekyo aba alaba nga ayingidde eggulu ekifo ekyo agenda kikwata akigalabanje akoleremu emivuyo gye aberenga kwegamba afunye opportunity etyoboola eggwanga lyonna alimalewo kyovola batalina njogera eri babaka banne avuma atyoboola asooza ajerega anyomoola aboggola byonna abikola ebyo nabiri mu butambi bikolebwa owekitiibwa right honorable Anita Anet Amongo kakati olwalero nga nfundikira kubanga njagalabo yagala twala microphone no njagala njagala kuzanyira akatambi jaddukira mu ba pastor n'abasumba bamukowako wali ata abamugoba bamukowako wadalwaki olwalero ye mpaje yimiride ko obulyake mu gwanga lya people who steal government money abantu ababa sente za government They are rebellious. Corruption must come to an end in this country. People yali ayogera ku nguzi. Nagamba nti mwinza okuba muli ba amaanyi. Ngera tebasobola bakwatako. Naye mukama ajja kusobola. Mukama abatokuwatireko muluzi ng'ebifo byammwe ne kati eno jaddukidde katsoke tuwulira katambi then tujje tweyongereyo otwongereyo mu bigambo ebirala katambi kekano katambi ka pasta kali ludda wa sibanga sakalese ne munkuba bukubi migo katambi ka pasta okay
people who steal government money. Abantu ababa sente za government. They are rebellious. Bachewagula bachemu. Corruption must come to an end in this country. Kusibu ino koma mugwanga lino. Either by goodwill or you will be forced by the spirit of the living God. Forget about government finding you. I declare war against you who are corrupt. Forget about anybody fighting you or arresting you or doing anything to you. We will not chase you, but God who lives in heaven will bring judgment to you, and everybody will know in Uganda no more corruption. The Holy Spirit is fed up. Fed up. Government spends money on medicine. Government egula eddagala. And poor people can't access it. Abantu tebasobola difuna. Because it ends up in doctors' private clinics. Kubanga abasawo balitwala mu bukliniki bwabwe ku byalo. People have died of cancer in this country because the machine died. Why machine yafa? How do you make Uganda look like a poor country? Uganda no jifune njafu. Are we that poor? Are we that poor? For God and my country, you think that's just a statement? God is fed up with the corrupt in this nation. This is your last warning. Okay, oyo ye musumba. Ebigambo bye obiwulidde bulungi. Asindikirize ekinene kya wanga kyokkaate. Okubye nnyo naye tugenderawo. Tugenderawo. So Anita Mongi nga tumujjako engalo. Yeah. Bigambo bye bisembayo ku Anita Mongi tuolekere ebigambo ebirala. Okujjako nga Uganda efunyeeyo omuntu omulala atalina kyekubiira mu parliament nga yagikulembera. Okujjako nga tufunyeemu ku nkyukakyuka mu government eno. Niwe banakoola banaddiini. Ne banaayita ab'ebyobuwangwa n'ennono ne banaagenda mu nnyanja ne bakoola lubaale ennyini. Uganda tegenda kutebenkera. Uganda tegenda kutereera, ate kigenda mmalawo mirambo. Mwe ababaka ba paalamenti, obulwadde obubabonyaabonya olwaleero ye mukyalo oyo. Oyo omukyala ali mu bugalubindi oyo yababonyaabonya, kubanga emivuyo gyonna gyonna egikolebwa ne gigaana ebintu otuuka mu byalo gye muwangaalira n'okutuuka ku bantu be mukiikirira. Oyo yababonyaabonya oyo. Oyo gwe mulaba yaleetedde enguudo obutakolwako. Yes. Oyo gwe mulaba yaleetedde education y'eggwanga lino Uganda okubeera ey'amatankane. Oyo gwe mulaba yaleetedde amalwaliro g'eggwanga lyaffe okubeera nga tegaliimu equipment, tegaliimu bajjanjabi, tegaliimu bantu balina kukola ku balwadde. Ekyokubiri, njagala tunuulira amalwaliro agaaliwo edda jime nga nfundikira. Amalwaliro ge twalina edda gaatuukanga ne ttayimu erabirira abalwadde nga gabawa n'ebyokulya. Naye olwaleero dwaliro kiri ogenda okugendamu bakuwa akamere. Liriwa erya gavumenti bakuwa akamere. Wano amalwaliro gaffe njagala tugende kulya ekiruddu. Ky'oyagala okuŋŋamba nti oluguudo lw'ekiruddu luno tebalulaba. Olugenda ekiruddu. Olwaleero omuntu afiira mu kkubo nga tanatuuka na mu ddwaliro ekiruddu naye ng'ekimutemudde binnya. Kyokka ye rifaaro ya mulago. Kikulaga ki ekyo? Nti abakulu bano, for them they never mind, they never care about you the poor. They only care about their well-being. Mateke teyali fudde. Era Anita Mongu bwaba y'omu ku baakaabidde ennyo omukyala Mateke bangambye n'okwevuga yeevugiddewo. Teyali nze bagundi be bamuvuga mutwala yalumiddwa nnyo. Obulumi bwo wali badde obulaga ng'okola ku malwaliro agali ku luguudo oba mu kitundu omukyala oyo Mateke kyabadde akiikirira. Yes. Abantu b'e Bushenyi, abantu b'eyo
betulabanga betwali gamenti bali badde bulungi bali bubi nokira abali wano mu Buganda bali bubi nokira baganda baffe abali mu Northern bali bubi nokira baganda abali mu Eastern region bonna nja kuchogera kati nti ebibaluma naffe abali eno bye bitunyiga tewali njawulo naye nga problemu yaffe bebo oyo obugalubindi oyo yabonyabonye gwanga lino Uganda kuva lwe yajja mu parliament mwamiti bwabula buli kima kikulanga bwayagala kikulanga bwanyumirwa bwagamba nti mu budget muntere mu miliyoni bitano ng'omukazi aga yes ng'ateekayo walinga bigenda tuvuddeyo ewa Anita Amongi leka tuolekereko mu bigambo ebirala atuwuliriza yonna gy'osinziira okubeera ng'otugoberera webale nnyo webalire ddala okwesiga emikutu gyaffe n'ogamba gye giba gikuwanga amawulire agagenda maaso obaoliawo mu ggwanga lyattu Uganda olunaku olwaleero nga bwe twakutegeezezzaako bali mu kubeera nga bajjukira bali mu kubeera nga bajjukira omugenzi Arunda Nyakirima omugenzi Arunda Nyakirima yafiira mu nnyonyi ng'ava mu ggwanga erya South Korea ng'agenda e Dubai kubigambibwa nti yandibeera nga yali set up okufa kwe tekwali nti kwagwa bugwi wabula kwali ku setting atuwuliriza ennaku z'omwezi zaali 12 September 2015 olwo ekifaananyi ky'oli mu kulaba dwe lukungana dwe yalimu e South Korea okuvaawo yali ayolekera ntaanaye era nga yazaalibwa nga 7 July 1959 Jeno Arunda Nyakirima lunaku olwaleero ali mu kujjukirwa twitter eno yateekebwayo omukulu amanyiddwa nga Muwoozi Ken Rugaba n'agamba nti tukyasaalirwa n'okutuuka olunaku olwaleero okuviibwako omuntu ow'amaanyi omuntu ow'enkizo omuntu atazikawo bagamba Arunda Nyakirima okusinziira ku bigenda maaso waliwo bannaffe abaleeta gavumenti basapande sale ono yegulaba yaswapande sale obukalabi apande sale mubiri gwe gwemulaba awo abagana emigeyo senta abalimbi bakibati mulimu obugogwa buno obweribo ne bakuba waali nebakola bakusoma ne bagjamu obugogwa apande kizabesi gyasaruti iwo yaliwa n'otunga sale ono yaliko kumukusula yali munaku ono alwadde omugongo enkizi zakyuka amagulu bagakuba amasasi gali mu byuma byayitako ne bamugamba bamutwale mu ddwaliro eddene bagamba sirina bigambo bingiokusinga ku musungu wange nnyo ku mutima gwange ebibuzo tufunye mwatulimba bingi ne tuguma tulwanye empalo zonna batandika gamme babise baggalanga baabo baatara bituuseewaabo bakabira baabo gw'olaba akaaba ennyo nga yeeyala ennyo mu ttaka nga talina luganda kuwa famiro oyo afudde obanga abadde mukwano gwe ogendereranga nnyo oluganda yono nga ye ayuwayo nnyo basi apande sale aboru okay kale mungeri yemu njagala kubera nga tusoka ndowoza tulabe ku story ya baganda baffe nendowoza tujagireta mu maso tujagireta maso njagadde nga gwe kakensa zagoberera ensonga zino okwetoloola ensi otulambululiremu gwe butya bwolowoza ku nsonga zino ezigenda mu maso mu kiseera kino muganda wange Arunda Nyakirima bamujjukira yawezezza emyaka 9 nga ali mu ttaka bamuteeketeekedde ebirungi era nga batugamba bagenda muwa omudaali ogusinga okubeera ogw'omuwendo ekyekyomudaali kyabulijjo ekyekyomudaali kibuhabulwa agigabira nnyo abafukira abalala era omukolo gw'olaba ogwo gwe gumu kujja okumujjukira awoolabaawo egyo emidaali gwe buli gw'olaba bawadde omudaali nga mufu manya bamuyinamu omukono olaba ne rediyo bamuwa gundi kololo ne bamuwa n'ekyambalo ky'obwajjeno naye bw'olondoola ennyo olugede rediyo ono kiki ekyamutta nga wayi
Tanebonida. Nga kambire ke. Nova ono gamba na ye. Panabantu nge mfaya wete ya ukana nyo. Nga nga kakati tuwa ina layo novu Mogadishu Polo. Polo keji. Eri lo keji ono. Afude waka. Atikina virobu la dekulote. Nga. Nova uo. Kakati wano wali uo. Yali haka jaganya. Yali uo wentebe wano. Aluwa yena. Yali abonge nyo njine. Yali tabonga nyo njine babonga. Yaka fema lega kao. Yaka kao. Yes. Pressure eri internal. Nge bali mwe batudde mwe banyiga. Bano nge eri gwe muna Uganda gye bakujjako. Guno omukolo bakaguteeka teeka banga tono nnyo nga Bobi Wine. Yes. Yeah. Kati. Ne bagamba kati tweyubululire mwani gwe bayagalanga ennyo. Nti arunda. Abanyaga iri mono bwe tumujaganya. Tujja malaka wiki nga kalamba nga abantu gwe boogera ku. Diganyo kutambula diganyo tunda waliwone bendalabye nga bagaluleta amawulire ne mawulire gaganya okuwaganya baluwa gaganya mawulire okuwaganya yita mukamoli tonalaba kugashumba yakoze ekigashumba oyita tweta ganyo mu bino gashumba biyabadayogera bano nyangeri je babera mugundi mu media kuwamba ubikirira biri wote walabye mivule bano nyangeri je babikirira kakati njagala kutwala maji kano kankagambe kale walukaga ina akagambo ke yayogera nti yali aluana ne Samona na gamba Samona yakula abayimbi bavume walukaga bamudize na mugamba mukuru mukifo kyokuleeta abayimbi wazokosiza mirambo mukifo kyokuyimba ne gichuma kati bwoba olwanyisa Bobi Wine ngolese Frank Gashumba ngolese basajja mivule ozokosiza mirambo kati jiri mukunyirira abantu yes tunulire mfa ya ronda nyakaini yes olwaleero tuyina alipoota nyingi nga tebannajaganya kufa kwa alonda Nyakairima na kumujjukira na kuleeta midaali bamale tuteera ku tebo alonda Nyakairima alipoota ye ey'okufa terabikangako yali etya tukyabanje ya Muhammad Kirumira tukyabanje ya Fande yali AIGP by then wa basi afande sale Andrew Felix tukyabanje ali Olwaleero gw'ovaayo ojaganye okufa kwa Londa Nyakairima nga Londa Nyakairima enfaayo tonnaba kujogera kyamutta tunnaba naleeta alipoota kunnyonnyola bantu ani yamutta oba yafa atya bweba yali blood clot oba hati ataaka naye hati ataaka kunnyonyi nga ba medical attendant be tebagamba ngo nti abaddeko omulwadde w'omutima kyannaku nnyo nti abantu bonna abafudde obulwadde bw'omutima nga bakungu ba gavumenti ba private doctor baabwe bavaayo ne balambula kola ko check up buli mwaka ne bakyala bawe ne balambulula abakulu bano babadde tebalwalanga ko baki bafeki bwatukira bati polo lokechi bwe yafalayo novu Mogadishu yali na amawulire ge yali yakagwamu kubya Edward Katumba wa Mana yes Arunda Nyakairima we bamukubira yali agambye lwaki banna Uganda mubawe nanga muntu ngate banna Uganda enanga muntu ono jamugenda okuba wange gwako bamale gula butuze mu gwanga lyabwe kankomewo kanve Korea munandaba era okufa kwe muganya. Okufa kwe nga agenze Korea yaleka agambye kubyennanga muntu kankomewo tulabe byennanga nga yetakanya na bakulu atakanya na bakulu tosobola kuleta munna Uganda omugamenti oli munna Uganda okumala emyaka 10 twali tuolekera mwaka ki twali tuolekera 2 2 2 16 tuba walimo 2 2 15 tuyingira kaliro katandisa okwaka 2 2 16 wa karuru omukulu agamba Arunda Nyakairima oli wange wagala nnyo naye ne bintu byoyagala okuleeta nga tebiwooma oyagala kunne emyaka luluka 2 16 jukira 2 16 njakukyogera lunywe
Retired Dr. Kano Kiza yawangula akalulu wako newankuba dengo omukulu yafuba okuliira abantu okuva e Rwanda ne bajjamu neero okulonda bwe kwaggwa ne baddayo bangamba baatikkanga mamotoka walie katunangatunanga wajjula kakati alonda Nyakairima olwaleero bwoba omujaganya kintu kimu ky'oba ino otandikira kugamba bannayuganda lwaki omujaganya nga n'enfaayo togirambuludde bawe enfaye yali etya otubuulire ayimiridde abafamire bayimiridde batya otubuulire lwaki olwaleero jaganya alonda Nyakairima ku myaka mwenda kyoyagala tugambe emyaka gino gyonna egyekulungudde bukyanga afa mubadde mwamwerabira ekyokubiri mubonna be balina bannamagye abafudde why alonda Nyakairima atuwuliriza era atugoberera gy'osinzira okubeera ng'otugoberera ogwo gw'olaba awo gwe mukolo ogugenda maaso okubeera nga bajjukira omugenzi Alonda Nyakairima okubeera nga bamujjukira ebirungi byeyakolera eggwanga amagye n'ebirala twagala kubeera nga okyalina kyeyongera ku Nyakairima bingi nnyo nga kamera bwetereera gitunulemu kakati ntera nnyo gamba bannayuganda ne mbagamba nti abantu bano tuyina problem emuje tuyina nabo naddala abali mu bitongole by'okwerinda naddala actually kambere particular nti mwami tibuhabulwa buli muntu yenna gwala bajjayo obwenyinga ayagaddwa alwana aveewo bonna bonna bogendeera olwaleero Paul Lokechi yali w'amaanyi nnyo ng'ali mu Mogadishu ng'akuba emmundu eyamuleeta wano ku mwanjo waayita akabanga katono nnyo nga Lokechi afuukidde ddala Lokechi wano Uganda Lokechi ng'alina foomu Lokechi ng'ayogera buli wamu waayogera erinnya lya Lokechi actually waliwo abantu abali mu by'okwerinda naye nga ba public figure mu by'okwerinda tuyina Fred Enanga waffe I'm worried about Fred Enanga. Keba amujja mu kifo ekyo, I'm worried. Akadde konna bw'owulira amawulire agatali malungi, I'm worried. Okiwulira? Kubanga ye yebadde enkola, njagala ombuulire, General Kale Kehura. Bwe yava ku bwa IGP yalagawa. Teyagenda mu kkomera? Lwaki yagenda mu kkomera? Ebikolobero bwe yali IGP baali tebabiraba? Of course, baali babiraba. Naye nkugambye bwe bamala okwambululako ekifo kyo end product nga gwe bonaga nti ngenda kulima muwogo n'oteeka omuti gwa muwogo mu ttaka neguloka neguleeta muwogo end product at the end of the day bano gye bayina yakubeera nti bo bwe bakuteeka mu limelight n'obakolera emivuyo gyabwe n'emirimu gyabwe enkomerero ya bonna oba ya yonna naye oba Kale Kehura ekyamusibya kuba njagala tujjukire nti Kale Kehura ono yomu kubafulumira mu report omukulu Geno Sejusa gye yafulumya mu 2013 ku bantu abalina okuyamba Muhoozi okubeera nga achievinga ebirooto n'eggoolo taata we gy'amubalira nja kukyogera bwenti teyinza kubeera nga yemu ku nsonga ne bagawo waayi ensonga wagikwata bulala twali tujagala bwe tuti nedda Kehura baamwekengera Kehura yali ayagala kufuga Uganda era kyobula nalabula otafiire nagamba otafiire ku bigambo byayo yogera nayo jja nnyo eri tumwine ekyamutwala lwali lutalo lwe baalina mu paalamenti omwo olwa namba puleeti yes oba obijjukira bulungi tugenda owulira ebbanga tono tumwine ali Nairobi tumwine pyo maneya ne emmye nagenda nebayuza otafiire yabadde ku mukolo yayogedde byayogedde tubyowulira tugamba kale obyogedde naye ffe tuli eno tugamba bulijjo tobiraba bw'oba obadde bulijjo biraba ebiri mu ggwanga lwaki ovaayo leero bakama abo bano bobadde okolagana nabo be waleeta kyogamba gwe byoyogera leero bawulira bulungi ng'obadde omu ku bo oyagala bali amulukwe kiriŋŋanga mukyala kutandika kwabya byamabya mu maka ti awo oyo omwami gwe mulaba ali ati nenga ngaobadde naye emyaka miitirivu oyo gwe mulaba ali ati kanyinkuuli awo oyo gwe mulaba mu mugongo gwe mulimu ekipaapi oyo gwe mulaba enkwawa ye tekyumye neeyano otafiire kyali mukolo olwaleero kakati bwe tutunuulira abantu nga bano olwaleero bw'oyogera ku project ya PLU project
tebalina ngeri yonna gye bakwatamu Kayihura olw'okubeera project ye. Ekimu ku byaleetera Kayihura okubeera ng'akwatibwa, ebikolobero byayitirira, efujjo lyayitirira, obumenyi bw'amateeka ne buyitirira, naye nga buyitiridde ku mulembe gwe. Museveni afuba okwedifendinga okuva mu international community. Ayagala okwedifendinga amawanga ge Bulaaya. Olwogundi ng'ateekeddwako envumbo mu 2018 we baamusibira era. Kayihura ng'ateekeddwako envumbo. Kati Tibuhaburu ajjukira abantu abo akyabeetaaga, agamba mba proving nti tuli ku peji y'emu. Kamugalire. Aggalira Kayihura abalage nti bannange, nange gwe mwaggalidde mbadde mulaba ebikolobero baŋŋambye abikola. Nga bwe yatukola ku babbi n'abali ake mu paalamenti bamawanda n'abalala bannamuju. Aluga abaŋŋambye bambadde information wano mu paalamenti babba. Bulijjo mbiwulira mu nkubo naye kati nfunye obukakafu. Beyafunako obukakafu bali bweru bayinaayira. Owulira muganange Jimmy tondeka kuva wano nkulaba oyagala kwoyimukamu otyo. Kakati we tudda ku Kayihura. Omukulu yalina pressure okuva mu mawanga gano ag'e Bulaaya. Nkigamba nnyo bannayuganda ku mukutu guli ogwaffe ogwa UG News Online. Bagamba nnyo ne mbaga mulaba. Bino byonna amaanyi gano ge mulaba Tibuhaburu ayina. Amawanga ago ag'e Bulaaya ne gakera ku makya ne gagamba wiiki eno owedde. Kano Muammar Gaddafi yali wa kitalo, yali wa maanyi nnyo nga tamanyi n'ono waffe. Batugamba. Naye! Batugamba nti Muammar Gaddafi yalemererwa okumanya ye kikyali, naye bano bo beetegefu. Era juzi Mwozi akamaloteekayo tweet n'agamba nti eggye lya Uganda ly'amaanyi n'okusinga ekintu ekirala kyonna. Twali mu programu gye tutera okukola eyaffe ey'empisa. Yes. Ne ŋŋamba abantu komanda emirundi mingi tabeera ku front line. Yeah. Era ndi omu ku bantu abagamba nti Mwami Tibuhaburwa yejjeko erinnya lya Ssaabalwanyi. Lwaki? Ssaabalwanyi tatiitiira. Ssaabalwanyi tulina bw'otandika tugamba nti ogenda kulumba Kyagulanyi atalina yadde emmundu, oyagala omumutta. For what? You a fighter, you went to the bush myaka egi. Dala, if you genuinely a fighter, you wouldn't be looking at Bobi Wine as a threat. Wali badde otuleyo yawa. Tekalina kye kagamba gwanga. Naye bw'olaba omuntu ng'atiitiira nga bw'olaba ono ebigambo bye biva ewala, oyo gwe bawa ebigambo eby'okulupapula ne bimulema. Manya. Wangi? Tayinaamu. Wangi, damu? Oyagala kunkubya. Damu? Anti kati bamanyi n'otugambo, oyagala yaki? Gwe bawa ebigambo ne birema. Eby'okulupapula. Naye leero namulabyeko nga mugumu oba yabikubidde winta. Winto ogimanyi? Kwetwabeeranga ku ssomero. Ogenda mubawa. Omukulu. Naye njagala kugamba oba kufundikira wenti kwekyo nti tulina problem emu nti abakulu bano batuwudisanyo, they keep on hoodwinking. Tuteekako akakookolo nti abano be bakutte ne bateeka mu mbuga babeera babavunaana. But in reality they are playing their political game. Okay, twagala kubeera ng'eyo tuvaayo buterevu twolekereko mu bigambo ebirala atuwuliriza olunaku lwe lumu nga tukyalina omukulu ono agenda kubeera ng'atutambuza katutwaleko oboolyawo mu mundu esekebbuka munda mu ggwanga erya Somalia ng'abasirikale ba Uganda bakunkumuka okubula okuggwaawo era nga gye buvuddeko abasirikale okusinziira ku Mwami Museveni yatutegeeza nti baali basirikale batonotono baali mu 54 naye amawulire ge twagenda mu maaso n'okuba nga tufunanga galaga abasoba mu 10 nga 12 bo baafa. Amawulire agakedde olunaku olwajjo okusinziira ku bye tulaba babadde batugamba nti era abalala baafudde era ne bateekako ekinja tewabaawo yadde mainstream eyogera ku musirikale yenna eyafudde. Naye nga bwe batafuga zitali za Uganda gaafulumye naye eya wano ne bw'obuuzaayo emu ekubeyo ka headline tesobola yadde okufulumyayo. Omuwendo gwafudde tegunnaba tegerekeka naye nga baakubiddwa nnyo ebitagambika. Kitalo nnyo, kitalo ddala era twagala okungobagira baganda baffe abo aba UPDF olw'omulimu omulungi gwe mukola. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Olumu babatwala ku mission eri ddeedire nga temumanyi, temugenda ku bintu bye mutategeera bye mutalinaako mutwe na magulu olw'okubeera nti bo baluubirira ebyenfuna. Nafunako call one day mabegako gwali mwaka gwedde okuva
I think yali Mogadishu. Abana abo nga bemulugunya due to late payment. Yes. Ata abana abo nga bagamba musala gwe babawa UN gwe babawa abakulu wano bagukwatamu mfujo kuba dola lwabo 10 ne babawa bina ate ne bina ne bitatukira mu budde. Kitalo nnyo eri abo abafudde. You've made me remember one thing. Bali mukujaganya ronda nyakairima onaku lwa lero. Naye ate tetumanyi abantu bafata no mwa abana bannamaje abafa. Oba ronda nyakairima yali wa kitalo ku bantu atano mwa abana bebatatu gikira ya the state funeral je twalabako yes. Abafira mu nkambi ye Bulomare mu May wo mwaka ogwedde yalwale abiri mukaga May. Nga bayino kuvayo nga June yes. June nga tanagwako mission ye yaino kubera ngi ndoza bali bana aha kitatambia ifana nyicho kyoina abantu abo bafa bali atano mbana yes. According to Mwami Yoweri Kibwahaburwa but according to African Union Transition Mission in Somalia ekitongole mwe bagendero be kyabatwala kyafulumya nti abantu 120 bali bafudde kulunaku weru 120 bali bafudde chikumi munkambi eye Bulomare yes kakati wetufulumya bwe bamalo fulumya report eyo ne tubuta amauli entuga tandiko gateka kumikute migata bantu government yaino kulwana ennyongera bwe yakola kubana abafa 18th 19th November 2020 ne government bafa tano November masakeyo I think 54 lake namba ya mwami Tibuhaburwa maybe by the neno chimanyi 54 yeah Elabika 54 lake namba ye kubabuli buli bantu bonna bajjabatibwa mu Uganda 54 yabadabula ko kimuntu gamanti naba afiride eri ekitezi babadata nambana kyabadabula ko tugamba tuine nnaku okubera ntuina banyina fe tuina bakojja fe bakita fe banyaffe abayingira amaje with an intention of delivering to their country ngabali ready okuyirawo omubiri gwanga lyabwe naye bana abami ne babatwala ku deadly mission of which nga mission yeyo eyamba bo privately ngatejuna bana makiba yeah. Ngatebaji kola kula kuwanga Uganda tera nyo kubawe chokula bila ke cha tata gabira abana bane ibo mugati ngababete babuina otegera bulungi Uganda bwetubanga olwalero tuli mu mbere ne yobwerinde ne mutuka nokubenanga twina mawanga manja agatadde ko terra alert why would you get our UPDF army and take it out of Uganda for what you're protecting other boundaries and you're failing to protect your own boundary Tuinawa obulumbaganyo bwaba yekera okuva mu gwanga Democratic Republic of Congo. That is why people highly doubt obaddala mwami Tibuhaburwa taina kakwate ku ADF na M23. Lwaki ogaba amajene gagenda buli wamuyo naje gagenda but at the end of the day you fail to protect your boundary. Okumoti abalala nga golemereddwa okwekuma. Very many people are dying in DR Congo. Basapande sale ADF. Mudiara Kongo jeri. Not only commission ya ADF. Bafa. Ngabage ndo kuyamba ko M23. Vino vya jiramu a reporter ya UN. Ya furu mwaka gunoku njini. A reporter ya UN ya furu mangiraga. Ntino Uganda. Eriemu kuwaba mawanga agagavu jiri la M23. Nebatu ukano kuteka muna maulile Andrew Mwenda kuninga. No kumuteka kemvumbe gwange ya Amerika. Olokuwera mediator. Between UN. Oba between Amerika. Na kabinja kanaka March 23rd movement. Why? Andrew Mwenda muna Uganda. Yes. Andrew Mwenda ainaka kwate obor Uganda ku commander in chief owe gwanga lino Uganda. Andrew Mwenda ainaka kwate ku commando wa maje kaine rugaba generali. Era ba Uganda lukule batambula bameka Simba wakati yao. Andrew Mwenda ochimani yaliko muwabuzi wa government ya Rwanda ye wakagami then ba chikola bati yao anti katiki chikende mukotunulira olwale kati bo bagamba abe Congo bagamba anti Rwanda na Uganda baina akakwate kumaje oba kubayekera aba M23 ne akabinja ka ADF good kati ategwe ngowereza mweno government no wereza ne mweno chitegeza achi echo Kati olwalero Uganda njagala kuwa yo kubyafayo byotamanya. Manyo mukulu amanyikidwa nga Kalebu akandwa naho. Yes. Omukulu Kalebu akandwa naho. Yomo kumpaje nya. Ezifugibwa nga Uganda. Actually, alabika yinamba emu. Nga mwami Tibuhaburwa gotula uwe chikofira namba meka. Oyogera kuya wadde ba TikToker bilioni nya. Kulwanagana nani? Na Kyagulanyi.
but will they handle? Yeah. Will they handle? Ngatu inabana ba intereki chuo ngafe wano dala will they handle? Ochita kerechi intuwecho katika maleo point yenu ngangamba wenti nti kalebo wakano na huu abata manji biafayo yomu kubatu wala one day ya inakule mbiro mkulu ujimu Nchimanyi burundi. Sagala nyoku yengira nyombi into vya Rwanda because at the end of the day, tunulide gwanga ya fi, Uganda. Tunulide UPDF ya fa, majiega fi. Geturumiriwe nyera getu wagala. Amajiega fi gano wachi gafa. Why would they be in a very, very bad, not even poor working condition? And at the end of the day, they die without anything left for their family. Nabaden tunulide chifana nchamu na maje, omuwaruno. Andoza kamusewo busa. Omuchara ono oyo oyo muchara ye yali kutanka ye yali no si ye yali kutanka omuchara oyo echiasinze okunyumira si kunyumira okunewunyisa chotugambiye mabega nti omuchara oyo yali majege bakubagali mwami Museveni ko yatugambira nti no atano mubana songa ate bali chikumi chikumi ya abiri omuchara ono yakubwa na seseboka amaguru na ye echa kwagawe cha ne wunyisiza naba naba ne ne wayo jebe wayo yasigala mulamu na ye olwo kuberanga tayagala kabinja kali akaba tujjo kamujemu information ye kube sasi ne yetta na gamba kane kube dhani okubairanga nyendo banzi jemu ebyama statement yeno yanyumide nyo eriwano zikirizanju kuwe wano jirabeko yanyumide nyo amauli agenja uro gaji kuwa ne gaji wandika nengama ntiyabana abewaya abeguanga obwenka ni dao duwachi tebaba akaka sima akenja uro kebaba wa okusoro kuwe ranga yeno story yomu wano mwaro the situation was completely hard and her leg had been shot. He decided to take self-defense. Kakati? Uchita gede, nti havana beuwayo. Nenga webuze, jebewerayo. Tuwa kamaro kuberanga tusasura Kongo. Okuta abantu bayo. Nukuba emitine goldi. Neje tugendo okuba. Tutabaganda bafe bakoze sama jega fe agewa yonga gano ngono muwala bamoyo gwagwanga UPDF yojemula bapaita we jime UPDF jola beyo elimu abantu abemitima emirungi yes. UPDF elimba namajja bagale gwanga lyabwe ku mutima ngabyo nabye bakola bagamba kanchi kole ku lwe gwanga lyange they are not after money but even if they are not after money where chibateka mu the point that watuka no gamba anti amaje gadembo kutandika o private security company onfuna bulungi no tandika okuteeka embeera mu bannamaje nti baina kubeera olwabya mfuna lyetemwe liitiridde nga likolebwa abakwata mundu abali mu uniform odide bannamaje abatali trained abefula bannamaje bano be muwa amamundu baganda ba mwabali mufamu eyo nimba wa amamundu nimba wa kama fridge ekibambale ya maji nabo ne befula ba maji tulabye kubutambi bunji online ngabutambula ngabakulaga abantu abefula banna maji naye ngabo mugamba wayingirira mukundi ki nga wallahi tainawo taina jamani ngatamanyi nawe ba muri recruiting nga taina nawo nga omulemera kenyo abayagala nakutta ukitegedde kubanga bano bebunu nye gwanga lino Uganda and they are the people who are privileged. They are the people abaina rank olwalero maje kati bali abalwanje nyone batuya nabambi tebaina ke bafunyemu at the end of the day babera nga babonabona bubonyi naye nga atebo bebakola omulimu they do the donkey work nga lwabogo bwe yagamba bana abatakola donkey work abalinga abambira abambe jana abalangira bebafunamu tusigaze dakika mukaga mudachika mukaga zetu sigaza njagala nekano kambolire omubaka manyidwa nga Ibrahim Ssemujunganda ngenaku zo mwezi 17 August yatekayo obubaka nga agamba nti within my first 90 days in office as president
we shall have Idi Amin's statue at the square, looking very big, beautiful, and elegant. This will be done in remembrance of his good leadership and service to the nation. Kakati, wano agamanti munakuza ngechende isoka nga president. Then out of veo Ibrahim Ssemujunganda atongererako ngatu gamba, no one should be in the parliament for more than 5 terms. What do you intend to achieve after 25 years that you were not able to achieve in all those years? Omanyi ngatufundikira uliriza ngatonda wakole kukukola submission hiyo bwato bwatu gambia na yongerayo after service for 2 more years, serve for 2 more years more terms, I will then leave active politics and focus on helping the young people to further prosper. Then what would that yaso soko again? Ajja kukwata ekivumbe kya Idi Amin akiteeka wali mu kibuga wakati. Ekyokubiri kyo n'okiwulira. Naga ndi omuntu yenna okufuga emyaka 5 mu paalamenti oba okubeera omubaka emyaka 5 oba emirundi 5 yes. Tamu 5 emirundi 5 gimyaka 2 mu 5 oba okyanoonya kiki ekiba kikulemye okukola kakati ezeeko yo n'ogiwulira. Agenda kukoma okubeera memba wa paalamenti oluvannyuma lw'ebisanja ebirala 2 aberenga afayo kukutumbula enkulakulana n'enkyuka y'abavubuka. Nkubuzi za bwentyo yakasavinga emyaka 15 ayagala ebisanja ebirala 2 naye wanasose natugamba nti omubaka myaka 2 mu 5 bo kati nobo genda kukolera ekyo njagala okitokwatire n'ebigambo bino buno obudde sigenda kubwogeramu yomwe yatugamba nti NUP NUP engeri gye yakwatamu ensonga z'oweekitiibwa Mpuuga yazikwata bubi yandibadde eyigira ku FDC. Tuyina problem muzindaalo gugwo nti tuyina abantu abatwala eggwanga lino Uganda nti leadership eri meant for them alone. Era mukira oyo mukulu ye obwongo bwe bumugamba nti there will be nobody after him. I want to remind you people in Uganda one thing. Ebivaawo tebyenkana nkana, but tewali muntu atali mu place. Taliwo mbulamu. Nze bwe nabeeranga ewa mukama wange awo bwe nakoleranga ku Nassau nga nvuga piki, ndabandi wa kitalo nga mukama wange ndaba bwe nvaawo tagenda kufuna muntu yenna anaddambigereya. My dear brother, time came I had to move on. I left. Emirimu gye yeyongerayo. He got a better guy. I'm telling you. Bino bye nalimbu ne ku byenkube ebye byekiyaye mwe nkube. Mulage nti nkola nnyo. Wowe era mu nkuba ngende mbeere nga wendi ku mulimu. Rubbish. Yes. Bana abantu ba Ibrahim Nganda, I want to tell them one thing. They aren't meant to be there forever. There is a time for everything. Time to work and a time to be home and chill. Bwabango lwalera ali mu intention ya kufuka presidential candidate. Well and good, let him give it a luck. Yeah, let him give it a try. Kwanga gambi ye bwanafuka bwanakulembere gwanga li myaka gye 8 ajja kuleta ekyo. Lwaki takwata ebintu Idi Amin bye yali akola nabyogerako ku parliament nebikolwa yala banti dala government yenu tebikola? Lwaki tayimirira emabega wabo abavumirira government yenu kyekola? Nagamba nti naye nga Ibrahim Nganda, before I look forward to being an aspirant for the presidential run, can't I do better than how I'm doing in parliament? Can't I be a different Ibrahim Nganda? Tewali kyanjawulo kyonna kyengenda kuleta instead of kudda mu parliament ne mwenya nanita anitambu netutika amanyi omanyi balinganga ba Luganda mu parliament engeri gye beekwatamu bayinza obutabeera ba Luganda. Ono yasomesanga ku ssomero lya Mpuuga
kakati Anita Munge yasomesanga kusomero lya Mpuuga kakati ate Ibrahim Ssemujju Nganda yayimirira ku National TV natugamba oli mukwano gwe tayinza kumuvamu ku sensor motion na balaba ne mu parliament nga akwata akataulo ne kifanani wakati wa Dubega Ssegona Anita Munge ne Ssemujju Nganda obirabye kakati autogata kati I'm drawing my conclusion about that. Indeed, the people who shouldn't waste our time. I would beg Ibrahim Nganda in every call of Injiku, Miaka Jechemania in a farmland. He had better gone to the village and dug than being in Kampala pretending to be a member of parliament who will be dragged into power forever. Adewaka atula kwataka tofalike, kaberenga katula kutakali mchalo. Ni avamwe bibintu byali mukugamba tubalabye ko banji na dalaba nababuka buka mbibina ufude muno nodda muli nova muno nodda muli nova muno nodda muli onaterera ti kubuli kibina cho yingira che kibe kibi lwaki gwa vamu abalande bakiberamu tubeba zamwena abatambudde na fe mwe bale nyo mwe bali ledalo kuberanga mutwegesa matuko sana maso ayo kumpi esawa namba njagala kubategezero bajukiza nti tutambula na Sheikh Ashrafu omusomi wa dua munonye ko gwaine bizibu ebyenjawulo ataina bizibu tewali nsonga lwaki omunonya ne gwabirina nga wesi sigiriza ogamba mbu simanya abantu banakulaba bati abogamba obabo otyo kulaba bo bali bulungi kale no tereze mbera yo ne Sheikh Ashrafu umusomi wa dua sobolo embere sobolo kuberange kuomera nawe wenyumirize mu bulamu nga abantu abalala obulamu bunyumira abali na musente agomazima tobereyo ne werimba mbugoli burungi ngoli mwavu teri mwavu ali burungi nchiddam nonya Sheikh Ashrafu umusomi wa dua sobolo kuberanga kuyamba mwebyo ebikutataganya abinawe bikuve kwa yagali embulamu nga abalala yes what the struggle to ubane ate tuina mwaka sera ko kusanyuka kibinyo nga gweto ina ya dedachi kajosola genda ko akusanyukako bakuumulamu n'abantu bonga bakwenyumiriza mukama Katonda batukumire mbadde sajime ne muganda wange Antonio Mugenyi okubeera nga tubaweereza mukakuume atakumira mpeera.